kuluguudo olwo yafiiriddemu eito gyawo oluguudo olwe bwoba olulaba katutwale emmotoka gyavuga emmotoka gye yabaddemu emmotoka ekifaananyi kyazze nga emmotoka egenze n'etomera omuti yes katugambe nti emmotoka eyo yatomedde omutwe n'emmotoka eyo Land Cruiser V8 bweba nga yatomedde bweba efunye accident teyinza kulabikanga emmotoka omwami gye baalaze gye yatomereddemu omwami ono kirabika baamaze okumutta ne bamala ne bamuteeka mu mmotoka eyo ne bagitomeza omuti kubanga eno emmotoka in case kubanga eno Land Cruiser V8 naawe wenaagirina njagala owulirize bino erina airbag ezisukka mu 12 wano ku dashboard erinawo airbag ezisukka katulabe yomu steering eya wano ku side ya passenger eya wali wa gundi erina airbag ndowooza ezisukka mu 4 wano ku dashboard kati bw'ogenda mu mbirizi wano erinawo kulugirwa passenger erinawo airbag kulugirwa driver erinawo airbag over the roof erinawo airbag ne passengers erinayo airbag omujapani yakola emmotoka eno ng'agitaddeko safety features empitirivu kati mwabana avaayo ne bajja batuwulira nti omwami ono enfa gye yafuddemu bw'atyo bannange muba mulimba eyo emmotoka Land Cruiser V8 naawe agirina genda ogirabe genda ogigugulinge olabe safety futures eina airbag meka eina airbag wano mugundi wano waggulu wano esobola okujja n'ekubuutikira nga ambulera eina airbag wano mu dashboard esobola okujja n'ebazingako mwenna naye olabe engeri ekifaananyi gye kyazzeemu kiragira ddala nti eno emmotoka yabadde crash head on nga baagitomezza butomezza kubanga emmotoka omuntu gy'atomezza nene emmotoka ate baatomezza ku sayidi yaomu n'omwami we yabadde akoze eki we yabadde atudde so baganda bange mwenna Hamisi Kigundu ekiyinza okuyamba wavaayo n'oyogera naye naawe Hamisi buli muntu yenna yenna eyekiise buli muntu yenna yenna gwe baakozesa okubeera nga babba ssente z'abannayuganda bagenda kubatugumbula mwenna ate bagenda kubatugumbula temugenda kuvaayo mwogere kubanga mubadde mbubbi kati mwenna babadde beekiiseemu mwatalekayo amannya gammwe Museveni n'agakozesa byonna byonna ebizimbe kati bano abaana babyetaaga